guys. My name is Robin Kisti, and you are watching Kisti TV. Keep it right there. I'm going to sing a new one too. I'm going to Carlos Kai. I'm going to do a collab with a collab. I'm going to go. Okay. I'm going to music. I'm going to do a music. I'm going to go. Bweyasima teyankwa lubiriza era na ngamba tugenda kola okulaga nti ddala mbutufu oli wa ddala ngenda nakusayininga mu ki mu La Voice oyingire mu La Voice obere muyimbi wange aya basi tugende ngamugamba tusoke tukole zino ki kolabo ne luli oluyimba tulabe ngeri gye tukolamu ebintu kinatambulamu atoye kinatambula mu maso ja sayininga then nga tukiriziganya kati aina mwe biranyeze ne kalokasita no muntu we ava peace by then we najira ngabaya ukana ni ava ate last year ngabaino obutakanya nani ne kalokasita so namba diru ya soka yali ya kalwani kasita kati kalokasita oyo nno ne nyambala mufanana wali aina nyambala ya munde muntu ayambala bibye we just mubiteka obutezi temide tabera atirene mazi kati munange ngauliza mu muziki wange ngamba kola oluyimba ngampa oluyimba ngamba mbu ngampa diru nze like njire mtukana nchori cyane cyakaruka sita baina mu embiranye yawe nkipe cyo kigana Orensonga kalokasita brandi nene atato byeneki brandi nange kyendu biyo okubera akitoberedde nze nange kyenjagala mbere kati bwashegera so ne mugamba sijja kusobola kuyingirira bintu kuba ntalo zisamanya njagala tugendere ku mulama gwe nakoze eki wenajiddemu nangamba kalu kino kyenkugamba kigenda kukoza ki kugasa gwe ekisooka oyagala ku violence ekole ki bw'otabeeko kyokola kireta onsa sagena attention togenda kuyita o nampa gundi ya ava peace nanga kale njagala oje nga oli mukazi wange gwe gwe nazizawo mu kifo kyani cha ava peace cha ava nakubalira omuzanyi aha kati nze njukira banamauli ebali bamunonya by then nga bamunonya muri bubi aha mwagala kuwulira baya ukana bichi tungatutegedde baya ukana nenga yagala uli ekigambe ekivao jali nenga mulira ava peace yeka yakola ki yayogera so nangamba karo kino kigenda kuyamba jukira bana bamauli de jo banonya so kati njagala nve yo ngambala ganti yegwali ku aliwo waliko yes gwaliko so inze nganze ne managing ne manager wange ne tugamba no tusigale kugulu mchi omulamwa na ye na chance santi yavayo mauli atena alaga nti inze eyali akyagala atenze yakigana kubate ekira tusobola kuvairi ne deka yagala okumulipira mu malisi mu manyi yagala okulipira apa pisi mu manyi nabe gwe ngasimanyi apa mu manyira wange kati nyinza nti okuleta bidu yo muntu gwe simanyi dine munsi jali so nampe yo deal nene tujigana ni manager wange so wetwajigana ni mugatu sigale eri kuri kumulama gwe najideko ne tugena nogo omulama ne te chamu isabulungi kati aleto yo wini wa mami gwe mugamba wini wa mami ye yakiriza diru ozalwachi te ne mushozo nazo na waliona beko ku TV yonayo na bakole dio nga tuchade babiri ku promoting aluyimba na yakola na yinga gamba okay obacho yagade it's okay eka tukole ne sinachi sina mutima ogo sina mutima te yachindaga nga yagala chimu maleyo sente zona za kola kizansabye yakole bibiye osigira so chesama nze nalo za tukiriziganiza kabla kumbe ye yakola chi yanyiga so ye yakola ku receiving a sente nakola bibiye ku promoting amchi wini wa mami so nze we navao ningana diru wini wa mami ni baji muyingizamu ere mukolede so wechiri era yajja mu kifaananyi nga mumanyi mukazi we siwe guli wekiri so ye yayingira mu diru ne bagizanya bulungi era nga balaga beeyagala nga we mutuwe mumanyi olimutambulira bulungi olimba ne mumukuba nze byange ne bigaana kubanga nagaana oyingira mu diru ze so ewe byakoma nange ne we natuuka eyo nzize yawe ebweru muwadde sente kola tuuka ntunu ya songo busti yange nandaba TV 2-3 ezikuba
ngabukete tulukuba ngabuke de mute mulukuba ngana akote rutonyanga nayo tivizi nendalalala zikuba kuba nyo atingati vye dalaze zikuba so nange nani ngango omuntu ngamba ah kankomeo nkoma wa Uganda ne musinkana embuza che chiri omwa chibyokola yanvuma yanvuma naga kulisa naga byonna yabikola ekyo ino mmanya byonna yabikola ebyabalungi ebimu byalinkinga nebijja ne mawulire mwabiwulira yanvuma nampisa bubi nagamba toliyo siriyo wali omweteeka kombu ngo yagala butala kuvaayo era kituufu kuba nali njagala kuvaayo teyawaayira nalina byeyalimba ebitali bituufu segera akasente ko takeegaana akasente takeegaana yakalya era kamuyisa mu kisibo namubeererawo namuwonya enjala namuwonya enjala kuba yali bubi namusanga ali bubi ddala. Okay. Kati nga tufude ku mudra right now oli ku chi era wali yagadde kola kolabo kati na muyimbi kinga woyize bakusomeseze somo mudra. Sikyagala kati kolabo kansoke ntobe ebyange. Lwaki ozeesonyi watenga ze zino kujjayo? Abayimbi abanene bazibu. Tubalabira mbifaananyi birala naye tubasinkana eno we. Obya ddala kati batwagala naffe tujje. Mungana bayingira mu bagala babeerewo bokka. Okay. Katogale ku music yo ine nyimba meka videos meka era kicho yaga ba fans bo bakolele ba fans bo gendo funo kani kana lero nayo videos meka videos wera kati omusanvu enyimba enyimba sorry enyimba ziwero omusanvu videos ziyonga kati tano so ngeza ko kulaba anti kitusa je kino okulaga ya ya siri ona ku YouTube, Facebook, TikTok yona wosana ono nyangani ono nyako nga Kaloskai. Okay, kakati oli mimbi mpya twale tusubira okulaba nga kuzi shows ne kati ogenda ba okwasaganya otya ebyeri ebweru n'ebya wana Uganda yagala kugenda kuyimbira beri bweru chichi abusiwa tubana bamatiza ababa bagenda bategeka kati oyino tegeka ekivulu ngomanyi tekigenda kusala bagenda kuleeta omuntu abantu gwe bategedde akamiliyoni siba n'abanene gasi gwe n'obuba kati olaba n'omwana yayimbye masonseke engalo njikube engalo simanya enyama njikube engalo kati omwana aso omwagala nibagamba tuleetere balili pazo style okoze oluyimba bakutegedde twagala oyo ky'ogamba mudra mu nyumba zonna ze yakakola gwe watuuka otya omutegeo ogamba nti tebamumanyi eri gwe watandika otya omutegeo n'ogamba nti haka nkole ne mudra kubanga nze ndi muyimbi nnoonyereza ku ki kicha chanya wo mudra china abaga kibatayina writer nonga bampane zo kuandika nazo nenzi kuwa nonga akati mpezo ku producing nenzi kuwa kati nkuba nonga mant kati mpane za video nenkola ki era nga nzikwasa gwe nola bo omuntu oli agenda okukola ki according nti olina brand singa kuyambi so nonga yakola bati yangamba tayagala kola bintu bimuswaza nkola ebintu ebikola ki ebimalayo ebimalayo because brand yenene. So ne tutula nga mudra yagala byagezesa taba afuna ano ba video biki abakyeyire kisegere. Okay. So yampa nambulira kiki ekyetaagisibwa ne musasula nga y'omuntu sente zize ne nsasula n'ennyimba bbiri ze yalina okunkolera nzo ne nsasulira ne studio ne nzisasulira nansaba ne sente nangamba yagenda okulaba ngenda okushootinga ani abashooting ja frank ja live na nemuwa sente naye nagenda nazitwala simanyi oba zaatuuka naye simanyi tizaatuuka bwasize kunogamba kuomwesige n'omwesiga bwoti oba mwaliwo enkolagana erimu oba bbuga wafunamu ebbuba ngaolaba ayingizawo abapya kiki nava kumwesiga n'omwesiga bwoti anti kati nkiseza kiri kyenkugambye nti yagamba tagala kiswaza ki brand so yakugamba nti nze ngenda kukola ebintu nga wembikola nga nkola oluyimba olwange ku bwange so yaba alina okuvuga sigwe muvuga sigwe mugamba nti kamutwale mu studio eyange ye yagamba kamutwale muyange gye nkolera kamutwale ku bantu bange abankolera vidiyo so bwekityo bwekyali kakati ebiseera ebisinga abayimba oba ogenda omugwa tugambe nga agenda ayimba ku concert akuwa receipt tewaliwo kiraga nti oba message oba sente zayitanga wano wewa tiwazimuwanga kashi nga tewaliwo like kiraga oba temwalina contract ne mudra ekyamazima oyo musajja asaala musajja amusabi
musabi. So namwesiga olwekyo kye yandaga first. Nabeeranga ne manja wange Chicago wali awo. Twagendanga ffenna twa okumusisinkana in case kati agambye kakati tugenda kukola ku kino, kakati tugenda kukwata video, kati jangu tulabe omusajja ono tumuwe ssente kati tukola kino. Ebimu nabiyisanga ku ssimu endala nazimuwanga cash. Naye omusajja oyo yali mugezigezi, ebimu yankwatanga video nga muwa ssente. Nekangirawo nga bino bitandise okujja mu mawulire. N'angamba nyinayo ko ku video bwe nakwatanga naye nga gwe tokola ki? Nga gwe tomanyi. So ne bu video webuli era babuteekayoko ku media ne butambula ng'ebyagidya nga bikakkanye. So bu video obwo bwatambula ya ne bujja ku mpewo. Waliwo bu video obwo bwe yankwatanga naye nga nze simanyi nakuba banalisusubya nti kino kiribaawo batuliyombo bati. Naye nga yankwatanga video bati sirina lisiiti tetwakola bati nyina just messages mu ku ssimu ze namusindikirirangako neza kaasho. Okay. Kakati gwe nga gwe wayogerako ne Mudra nga akugamba nsonga ki lwaki teya promoting oluyimba lwamu? Mudra ali yala tajja kuwa nsonga naye olubuto lwe lubanja kati era yagala just kuba nti akuyisaamu ggaali. Mudra yajja nga yalina kyabala ku nze naye nze nali simanyi era ky'ova olaba talina sori. Byali biseera ki ebyo? Byali biseera ki ebyo? Ebiseera by'ekisiibo. Ramadan ng'asiiba ate nga yitayimba amakushozi. Ekyo kyennyini namusanga mu kiseera ekibi era yanneebaza. N'omugundako miliyoni 27. Bwe najja bwe nti amaze okumbala ekintu ekigenda otambula tubazeebazeemu ssente. Nakwata ssente ze nali nnyinawo half of it ne nzimuwa. Kino kiri fani. Naayita kakyali ke katera okubeera kakakwata ensawo ye. Akagamba jangu oteekemu ku ssente zaffe gwe kale otomanyi ompisiza mu ki? Mu Ramadan. Mu kisiibo. Yakyogera nga nange mpulira. Ompisiza mu kisiibo. Nze n'endowooza omusajja kaasiimye embikoze. Naye agenda kukola. Agenda kunteeka ku mutto. Agenda bikola ate si ku mutto. Agenda bikola. Nti asanyuse. Omo ni mtu w'omwana olanga asiimye nawe oba osuubira ki? Ye teyabikola kubanga ye kigenderwa kye. Omuntu eyansindika yalabika yali amaze omubalira nti ono omukube muze okola ki? Nze omukubamu ogende. Olwo ani akonekitinga ku Mudra? Ankonekitinga amuyita DJ LL. Era naye waali kati yadduka naye yadda. Naye bamwokya? Naye namwokya. Olw'ensonga bwe twamala okukola pulojekiti baali balina ogitambuza. Bali balina ogitambuza abugundi. Bali balina ogitambuza mu mabaala. Kati jukira LL DJ yatambuza miba kati music eyo mu ba DJ alina connections alina ba DJ banne kubanga DJ. So nagamba lwaki ngenda nnumba abantu be simanyi ngate LL kyali wange wali. So ne mugamba nti kati omanyi guno omulimu gwa ba DJ ngukuwadde. Nambulya ssente ze yeetaaga ne baani bagenda okuliisa nze ne muwa ki? Bwe namuwa ssente simu neekutukako. Up to now. Teyaddamu kukwata bulungi. Teyaddamu kukwata simu. Kati gwe ekigendererwa kyo okujja mu Uganda okujja okukola ne Mudra kyali kiki musically? Ekigendererwa kyange Mudra mu biseera bya COVID byanyimbira bulungi. So ne njagala engeri gy'awandiikamu ebintu bye nga birungi. Nange ningamba nnina okumunoonya. Kwe kujja mu Uganda ng'ogiyidde Mudra ekayika. Si gwe nali nzigiridde. Nasangibwa nti bwe natuuka nasanga akoze oluyimba ne LL ne mpulira nga lulungi. Ate nga nali namwetaaga dda okola naye. Kati nga onabira nga kyaliwo asemberera oli gwe weetaaga bulijjo gwe wayagala otutuukirira. So n'ogamba nfunye opportunity. Ne mpita mu kyali wange mugamba mpa sinkane kyaliwo tukole ffenna oluyimba. So ekyo ekyali ate nebinnyanguyira. Naye kye ssamanya nti kyaliwa yantwale wakyaliwe bansibe. Esaali kusogana kyaliwe. Oli? Elo? Musanga pia ndala. Leka n'okundeka. Kakati gwe nga gwe ngojeko nti bakubba. Tuwagendako ku polisi wagendako mu bamateeka wanoonye Mudra akuddize ssente zo. Oba essaawa n'osanga Mudra kigambo kyo kyoyinza mugamba. Mudra we musanga. Kwa mujja kwesanga ku shows. Kozi kwa nga kugamba togenda yina ku shows. Nga Mudra yangana okuyimba ku show. Kati omusanze nze Mudra. Nakubba millions 27. Kicho ngamba. Ekituufu kiri nti
mudranga omulaba no mukunkumula newa kuba sama no mugamesa azide chikutasa jayo milioni 10 zoka obulamu obutasa kazirini so na mweso niwa newa musanga namuleka tanje kwa mikono gwe oloza goloza lwachi ya kuwa kirungi ngate yibwa abadelivering ebibye ibabirungi tubatunguli awo tubuza abuza nti babye bimu byawo kanaga mam kuba bisere byatebe wali wakavoka na bisere wakanide ngatale sene nomulala atena yakako kwane abapisi katugwa ntugamba wowo we chali wawo bayagama ati munange sumbusa kasoke mpise wokano ah chiri wechi ti rakubanti in a story tu